Ugandan lifestyle, amanya nzisega mulishiti. Mweba lekulaba kwa sana kugobelele mbao zizo nazi tuwela tuwateli diyo. kati nono, getu sana go. Mbade nkola research. Nganeo jie nkola research wange. Mwatu, jensanze omuntu omu. Gula wawo muka video. Mumutwe gwange ne nebuza ona afachi mbuzizza kubaliwo buzibuki nti obuzibu bwa mwenge anedde omwenge mungi nnyo ba ne mukuba ne mugwerako nagenda ngatagala tagala agwe na agweri ne muganda we gwe bayise okumuyamba n'agamba muveeko munesonyi we byete byenkwatako nti anywedde mwenge ki anywedde waraji n'amunywa era yamukedde erezo zemberaze abeerawo bwatyo ng'aganga idde n'anywa ngamboke kino kijja kuwa abantu abamu ekyokuyiga bamanye nti nno omwenge mulungi singa oba osobola ogukontrolinga oba osobola ogufuga omwenge si mulimu tigokera kugumeka mu bbaala olaba ani asobola okugulira naawe osobola ofuna onywe okyankalanye kati omwami oyo abadde anyiza bunyiza enkuba etonnya ali mu luguudo yeesuula abantu bayitawo tasobola kwebalansi na kuyimirira n'atengerera kubanga kati alinga eyakava mu lubuto nti buli wobanga amusitula aba agwa bugwi naye nga obuzibu buva ku ki mwenge waraji bannange ekintu mwenge ky'ekintu ekikyasinze okubanga kitama abantu omwenge tosobola kugana muntu agunywa naye bw'ogunywa tofuuse kizibu eri abalala oshegera omanye omukulembeze w'eggwanga yagamba nti drunkards are a danger to themselves omuntu anywa omwenge ate ye kenyini yali badde atambula nga ye supporting nga yegendereza ne weesanga nti ate gusobola omusuula mu luguudo force eri neemusika neemuteeka mu luguudo emmotoka neemukuba neemutomera oshegera bulungi nnyo so ebimu ku bintu abantu bye balina okumanya omwenge ogwo gunywebwa omuntu atalina stress kubanga tebakulimba nti omwenge gumalawo stress no omwenge tegusobola kumalawo stress era onywa wegukugwako nozzaako omulala ndowooza notuka ekiseera nofuuka lujuuju nga eva oyagala beerawo nga okubiddwa nga toli soba nga tosobola kumanya biri ku nsi tosaana kumanya bigenda mu maaso mwattu gw'ojja kugamba nti onywa mwenge kwemalako stress but results ezikuvaamu osobola oziwanirira oba osobola ozigumiikiriza omuntu nanywa omwenge n'amaliriza nga yefukidde n'oluusi nga yeeyonoonedde mu ngoye n'omaliriza nga obaddemu n'emitwalo 10 olina swesi z'obwavu bukuluma zonna ozinyweddemu omwenge naye ng'omwenge gw'onywedde gwa mutwalo gumu n'ekitundu eddala ogambye gwe bakuwe n'oli bakuwe gukuleta n'okwogera ebyama by'abantu okitegeera bulungi nnyo bw'osanga omuntu nga w'amagye anywedde omwenge ayogedde kino ate twagenda eno weebityo bw'osanga ola ena kampani mwakola n'ayogera kino omwenge omuntu olina kuyiga ngeri gufugamu bw'omanya nti nno nze bannange nkoma ku cupa 3-2 zinsigazaako nga ndi nno mukomaawo ki ekikunywesa kabaawo oyagala kunywa kabaawo kubanga tolina ssente zigula mwenge gwa bbeeyi oyagala ekinakukuba amangu oveeko n'otamanya nti ate ogwo gukutuukira ddala ku bwongo n'okyagala n'omulundi gumu n'otandika kufuuka kizibu eri abantu kitegeera bulungi nnyo abantu abanywedde omwenge ogwo ogw'ejjenjiiro bannange omuntu omusanga n'anywa ecupa emu 2 aba ne banywera ewaka olinagenda mu bbaala n'anywamu ngakyasobola n'ovuga emmotoka ngalikirya naye abantu abanywa omwenge ne bagangayira nzuddeko kimu aba yagufuula mulimu everyday saawa 2 yagulawo ebbaala yagiggala ne waabanga tayina kye yaalidde asobola okugamba nti omanyi mwana mpayo 12 nfune wano ekyokulya
Nolo uza ntuwa ya gena funo wachu komando ba Rolex. No musanga nga aguzeko obuchupa. Owa kamu, owa buvera busatu, nga butade kumumwa. Nenga, ashimaji buruji nyocho gomenge guwe chechivu mba nebienda. Nga taina cha asosizayo, wabulogu kwa asosizayo. Oleso, guge nambu muku bobongo. Ebya njara biveka byera bire. Neno tamanya ati omuntu nakwa ino DM nundi ati ske video besa. Shitekeera. So banange ebintu ebimu abiswaza. Abantu kati oyo no musanga anyogo mwenga ene chupa ja kutei na gulebo. Shitekeera. Otola bandi no bo uli amagana muko bachi migo ucha oswaza brandi ya abantu. Omwenge tuina kunywa mwengere ekitegevu kubanga banango omwenge kutunziza abantu ebibanja gusingisiza ya abantu ebintu tusinga yo TV ya Empire kureti washiga bulungi nyo tugunywenga twefuga tugunywenga twekomako awo bulamu bujja kuchuka bujja kutambula bulungi nyo nyonyo dara negwa muntu notandika kunywa mwenge kate wale seyo sente toyina kino na kimu choroza kola mu bulamu okuliko okutamira ekintu ekyo kibi abapulani ngo kikola mukyesonyiwe nammwe abakigezaako mu kiveeko nnyo omwenge ng'osooka okukontrolinga ng'osobola n'okulaba ekkubo erikuzza ewaka ng'osobola n'okutambula properly temwekwasa ddogo temwekwasa stress ate kati olina stress ate n'abantu abaloba stressinga wuyo ogudde musajja agudde ennyindo zonna zitirika musaayi terya mukubya anyiza baliwo emmotoka zijja zipakinga yali wali eri aganga yidde mbu kiki mu mutamivu mbu kiki gwe muze gwe yabaki omuvubuka we batyo watafunyeyo lukumi ngaswama wali eri bitalo nganya kawalaki kale tali muntu ye wakitiibwa ayinza kubeera bwatyo bannanga omwenge tugunywese obuvunaanyizibwa mwenna abagunywa ate tuleme kuvumaganya abagunywa umuntu nabuza ha buzibu ki ono gundi anya ku mwenge nti ya batamivu we bati waliwo mutamivu abawo nga kusinga okutegeera ne kati oyo omusajja nga mu mulabi ayinza kusinga ne okutegeera kirowoze kale kikuwe ky'okuyiga ku mwenge nze sigaba muli shiti.